amukwateko okuva siniya 1 paka siniya 4 jaji agenda sasula yunifomu na buno bwetaago liimu buki ntegerekese okuva siniya 1 paka siniya 4 olwo mukutteko ku lw'abatuuze b'ekitundu kino lwaki mukadde ayinza okuba yatoba okuteeka mwana oyo ki sente omwana eyafunye obuna 5, 6 n'omusanvu nsaba naye nina munoonyeza essomera asomere bwereere mumpulidde bagange kakati ntandisa amasomero gano buli limu ŋŋenda kubuulira ne sente zerikola ki zerisasula ana aganyulwamu aganyulwemu olwedde omukisa gwazze jjajja sikumanyi tomanyi si bwe kiri jjajja nsokedde kulaba wano wano essaawa zino sirina gwe mmanyiiwo ntegerekese bakadde ba essomero lino omuzadde yina nga wali osomeseza ku mwana bw'oliraba ogamba ssomero oba nedda mulirengera maaso eno mubalengera smartness w'osooka olabira essomero iti smartness ntegerekese obwongo yumba smart lya 95 mumpulira abazadde